akapande wasome bubi akapande kasoma maji ku Shamim Malende wamu ne bbaawe olutalo olwongera okubanga lukula buli ddakiika eyitawo wandiba nti ku babiri kuliko eyasomye obubi akapande omu yabadde asoma magi ng'ate omulala asoma maje olutalo lw'abano lutuuse we lusinga okuba nti lunyumira eri abo abaagala ebyonoonese wabula abaagala obumu wamu n'omukwano bali mu kutya n'amaziga mangi okusookera ddala Shamim Malende yatandise bino byonna ng'agamba nti yeetaaga kusabirwa obulamu bwe bw'abadde mu matigga wabula nga gonna agalimu lwa musajja we Sebunya Andrew Shamil. Peji yange eri official eya Shamim Malende ya blue tick yawambibwa. Emotoka yange UBK Toyota Harrier lunana nkaga mu 2E yawambibwa. Emotoka yange Super Custom UBD lunana 5N yawambibwa. Era n'obulamu bwange ng'omubaka buli mu matigga olw'okutiisibwa okunkoleddwako ate nga ekisinga okunakuwaza nti neetaaga kubanga nsabirwa. Nsaba bannakampala mwenna abanteekamu obwesige ne bannayuganda abakyanninamu okukkiriza mubeere nga munsabira. Obulumi buno bwonna wakati nga Shamim Malende alaga nti obulumi bumuli bubi era embeera gy'alimu nzibwa asaana kusabirwa ali mu matiga emmotoka ebbiddwa oba amamotoka gabbiddwa ekaalabika takyasulawo omusajja yamufuukidde ekizibu n'okumuwamba yamuwamba oba yamuwamba atya ng'ate yabaddewo ng'ayogera. Omwami bwe yawulidde bino alabika yayisiddwa bubi nnyo olw'ensonga nti waliwo bingi ate Shamim Malende byabadde tayogera nga twetaaga sayidi eri eyogerebwako nayo eveeyo eyogere ku byonna ebyabadde bitambula. Omwami wa Shamim Malende bwe yavuddeyo okwogera ate bangi bagamba nti oba omwami yandisirise obusagwanga azze na bungi. Omukulu ono mu bimu byayogera asaba ne Mungu amuteekeko ekibonerezo ekisinga okuba nga kikambwe. Gayo ono musajja munaddiini nnyo wabula mu kwogera kwonna kw'ogenda okulaba obwedda ayogera asaba kimu Mukama at least amuteekeko ekibonerezo bw'abanga awabye obanga awaayiriza buwaayiriza omubaka Shamim Malende. Tutuuse wano mu mbeera eno gye mulimu kubanga ne mu kuva wano zikwagamba eyamubbye zikwagamba muteesateesa nze ndi waka mu maka gammwe nfuna bulungi era mbadde envuga n'enfuluma n'enkomawo naye ate ye gwagamba ye gwe babbye ate yavudde ewaka ejangu nkulambuza wano ewaka yavudde wuti wano wabadde yavaawo ku lwakusatu wano wabadde njo ndibadde eddiiro lyaffe njo libadde eddiiro ebintu mbijjeewo ddi ku makya lino libadde eddiiro lyammwe nga bemuli ebintu lindako Andrew soko lindeko lino lyeddiiro lyammwe lyemubadde muwangaaliramu libadde eddiiro buli kimu nga kiri muno naye ku lwokusatu ku ssaawa 9 onfuna bulungi ez'ekiro yafuluma n'agenda nga taŋŋambye gy'agenze ku 9 ez'ekiro ku lwokusatu nga taŋŋambye gy'agenze nga bw'oli mu nyumba. Nze ndi musajja musiraamu byonna byenjogera bwebanga waliwo nga nnimba byonna byenjogera saba Mungu anteekeko ekibonereza kisinga obba ekikambwe. Ate naye mukazi musiraamu bw'abanga byayogera talina bulimba ayite seeka we tugende mu kitekolimira emirundi ena omulundi ogwokutaano tuyite Katonda oyo alina obulyaza amanya ku munne akole ki Shamim bw'abanga tyatwala bintu ne kapeti nga teyagitwala nga agamba muwaayiriza nga muwaayiriza Mukulu Andrew Sebunya Shamil ba wa Shamim Malende byatandise okuba nga atulaga byennyamiza oba bitiisa olw'ensonga ennyumba mwe babadde basula essaawa zino bw'ogituukamu eringa kifulukwa nkalu temuli kantu nakamu yadde wabula agamba nti amazima amatuufu Shamim Malende ye yakuliise na buli kintu kyonna ekibadde mu nnyumba si ssuuka si kapeti si ki
akina buli kibadde ewaka Shamim Malende yakitutte. Wabula Shamim Malende agamba nti abakolagana n'omwami ono mukolagana naye ku lwammwe ye takyalina kantu nakamu kamugatta na mwami ono. Oba y'ensonga lwaki n'ebintu byonna yabitutte ng'omwami bw'agamba nze naawe. Ndi mu buwambe olw'ensonga nti materials ze nnina okukozesa oba tools of work ezisinga obungi yaziwamba n'abeera nga azisigazza. N'olwekyo njagala okutegeeza eggwanga lyonna, bannayuganda bonna, bannakampala bonna nti yenna akolagana ne mukwano gwange oyo abadde mukwano gwange oba abadde omwami wange, bw'oba okolagana naye nga ggwe. Takyalina kintu kyonna kya Shamim Malende kyabeeranga akwasaganya, kubanga buli omu ali ku lulwe. Kino kibadde kya buvunaanyizibwa olw'ensonga nti buli kintu kyonna nali nakimuyingizaamu, social pages zange nazimuyingizaamu, famire yange, mikwano gyange, abawagizi bange, badayadzi bange, buli kimu ng'akirimu. Kumpi nga bw'olaba feesi ye oba olowooza nti olabye Shamim Malende. N'olwekyo kinkakatako nga omukulembeze wammwe. Shamim Malende yalabye nga amazima kimukakatako ebitundu 10 ku kinne waakyo okuvaayo yeesammule gaayo ono. Olw'ensonga ababutavaayo kubagamba bannayuganda mwandisigadde gayi mukolagana naye nga mumanyi nti mukolagana na bba wa mukulu MP wa Kampala. Omukulu amanyiddwa nga Ssebunya Shamil naye akyagenda mu maaso n'okubanga ayogera. Ojja kujjukira nti Shamim Malende alina byabadde ayogera nti gayona abadde amutiisatiisa enkya n'eggulo, era nga kumpi Shamim Malende atambulira mu buwambe. So omukulu ono agamba nti Shamim Malende bw'aba atandise kwogera bigambo byanjwanjwa kale njogera bannamateeka abange wala yagenda kakasensi nti mbadde mutiisatiisa. Biri byonna emmotoka zo abayaga enkya gyazikime azitwale, naye basuuti eno ng'ajaga kima agitwale. Mufuna bulungi buli kimu ajja kima akikole ki walayinza ndiwedde okuddayo nze nkolya muno muzee wange akolya muwino ndwedde okuddayo okutunda emiyembe n'ennyaanya, ndwedde okuddayo okudda ku lujjuliro ensi ensekerere nga ye bw'ayagala. Naye ekyokugamba nti mutiisatiisa bw'aba nga takirinaako obukakafu. Musaba ekigambo kimu, ayogedde bingi naye musaba ekigambo kimu. Bino era Facebook bikinsobola obitegeera naye musaba ekigambo kimu abe yakitereeze. Otakitereezezza badde saagala kitegeera bwetyo naye kooti z'amateeka ajja kuzikakasa kubanga njagala kibeere ku likodi simokamu n'ekikumi n'eki naye njagala kibeere ku likodi nti yayogera byanjwanjwa. Olutalo kati mwana mulenzi amanyiddwa nga Ssebunya abadde bba wa Shamim Malende ye kati ebigambo takyayagala batandike bitwalira nga aboogera emboozi z'okukabalaza nedda. Kati ayagala Shamim Malende ebyo bye yabadde amwogerako kati epeesa baliseeseetulekokko bigende mu mateeka oba oyagala oba toyagala. Omukulu ono bba wa Shamim Malende akimanyi bulungi nti byonna byayogera bangi tebasobola kubanga bamukkiriza musajja wa Katonda, era nga bw'omanyi entalo za musajja versus mukazi, mukazi versus musajja. Mu mbeera eno z'abantu baga kunzikiriza sayidi yange nfuna bulungi kubanga Shamim namufuna sina ssente nfuna bulungi nga naye tayina nga talina ekyamanyi mu mateeka nfuna bulungi netugatta yayingira palamenti nga tuli babiri kyasobola kiwaako obujulizi. Wakati nga mwana mulenzi ono amanyiddwa nga Ssebunya Shamil ayogera ku nsonga y'okuba nti yasanga Shamim Malende nga tali mu parliament, yamusanga tannaba kubaako na bwali ne batoba bonna. Mwana mulenzi amanyiddwa nga Tamale Mirundi Junior at the time ababiri bano we basinkanira ne we batambuliza obulamu. Mwana mulenzi ono Tamale Mirundi Junior ali tannakyuka kusala ddiiro kuva mu people power okubanga dda mu side y'okuba nti alina mu side mwatambulira.
byonna ebyaliwo nkakasa bulungi nti yabiraba era at least ayina naye kyagattako ku bigambo by'omwami Ssebunya Andrew Shamil. Omwami oyo leero gwe baawukanye naye nze nalaba Shamim Malende nga tannafuuka MP. Nali awo ku kitebe kwene UP. Naye omusajja oyo yamubeererawo nnyo. Oyo mvubuka? Omuvubuka. Omuvubuka oyo yabeererawo nnyo Shamim Malende. N'okufuna obufunyi kaadi eyo. Omuvubuka yakirimu bambi. Omanyi Hajji saagala nnyo tujja wano tudisikasinga ennyo bibi by'abasajja. Azifu tebayinaayo birungi. Bye bakoze ki? Bye bakoze. That guy has been there for her. Has been there for her. Mujja neye ey'ebyobufuzi etabadde nnyangu wa Shamim Malende. Because gwe mulundi gwe ogusooka okuba member wa parliament. Shamim. Weevu eyinza okuba ye yabaleeta. Najja alwala emyaka ng'ebiri oba gumu n'abeera e Nairobi era omusajja n'akola ki? N'abaawo. Naye kati bino eby'akawunti ebibaddewo akozesa bubi akawunti ze biki byonna bla. Ebyo bibeerawo singa omukazi ofuna ssente n'otapugradinga mwami wo. Teyamwapugradinga? Omwami teyamwapugradinga. Kumuteeka ku bawa MP. Era omusajja ebiseera ebisinga abadde jobless nga yakwatira omukazi ensawo. This is a fact. Reality. Buli walaba nnyo omusajja nga agoberera mukazi we ng'alinga aswera. Just know. Let me tell you, there are ministers and MP there. Bigambo bya Tamale Mirundi Junior wano Tamale Mirundi Junior yabadde abyogera ng'omuntu eyalabirako ddala bano nga tebalina kye baafuuse yabalabako automatically. Mwana mulenzi ono wakati nga bali tebalina kye baafuuse, mwana mulenzi amanyiddwa nga Ssebunya Andrew Shamil yali musajja wattu akola ku Lujjuliro TV era yali musajja mukwasi w'amawulire aga NUP mu buufu obumu oba obulala wabula alina bye yasaddaaka ng'omuntu ku lw'omubaka Shamim Malende. Nali nkola ku Lujjuliro ng'ate ntunda ngato ng'ate mu kiseera kye kimu nkola ku gym. Olujjuliro wali bulo. Nali nkwatira amawega NUP nga genkwata amawega Kyagulanyi. Nfuna bulungi naye ng'emirimu emirala gye nkola nga ntunda ngato ng'ate ndi gym instructor. Nfuna bulungi ne twekate ne mukwano gwange oyo n'ayingira gym. Ebiseera ebisinga mbimaze nti ne mukwano gwange oyo mu byobufuzi. Nfuna bulungi era programu zonna zinali nnina nazishatalinga nga njagala Shamim akole ki ayingira parliament. Abiri mukakwafunye challenges nnyingi. Nfuna bulungi obulwadde biki ng'obunafu ng'omuntu era basinga abadde bandabanga nenyigira nnyo mu bintu bye. I think that could be an answer eri Tamale Mirundi Junior eyabadde agamba nti Gayi abadde takola yafuuka jobless n'ebiringa ebyo. Gayi agamba nti yalina okuba nti asuulawo obuvunaanyizibwa obumu engeri gye yali nti alina okutoba ku lwa Shamim Malende. Esegezo wobanga olibba wa mubaka babeera tebasobola ate kusanga ng'otunda ngato mu downtown eyo nakuyiriba. Olaba n'Olujjuliro TV alina okuba nti musajja wattu asooka addeko ebbali. So in fact kyekiyinza okuba nga kiddamu ebibuuzo bya Tamale Mirundi Junior bye abadde agamba nti abadde akwatira mukazi w'ensawo mu line efaananako bwetyo. Wabula njagala okutegeeza nti waliwo ensonga esukka ku bye tuli mu kulaba eyayawudde Shamim Malende wamu ne bbaawe. Bw'atavaayo kwetondera abantu ku byanjogeddeko nja kubuulira ensonga lwaki tututuuse wano mu mbeera eno gye mulimu kubanga ne mu kuva wano zikwagamba eyamubbye zikwagamba mutiisatiisa nze ndi waka mu maka gammwe kweto emmotoka zabakoze nawamba zinalina obusobozi obuziteeka mu mannya gange kubanga neyazitugulira muganda waffe Isima nze yamuleeta ne mugamba tunoonyeze emmotoka twali tulina emmotoka nnya zonna nga yazikoza ki zonna nga yazinoonyeza nga nina obusobozi obumugamba nti ziteeke mu ki naye olwoteekawo eri confidence namugamba buli mmotoka eyasooka yali Harrier nengamba egende mu mannya ga Shamim tetudda mutuka TX yange naye omulaga nti
love yetu bondinga ne mugamba yadenge ni motoka yange legende manya gani kamchala obonera obujulizi etugade motoka eyokusatu onfuna nze yaginonya neisima etujigira ne mugaye motoka yiyo wayo details zo bakoleki nze kubagamba omubbi onfuna bulungi mwana mulenzi Sebunya Andrew Shamil esaawa zino kyasinga okubanga akola kwe kulaba nti alongoosa erinnya lye n'okulyawukanya ku byonna ebyayogeddwa omukyala Shamim Malende mu buufu obufaananako bwe butyo. In fact mwana mulenzi ono ali mu kutya n'okwewunya okw'ekika ekya waggulu ekyokubeera nti Shamim Malende enkwata gye yakuttemu ensonga yabadde si nnungi according to him, nti yatandise okubanga azannyira ku bintu by'oyinza okugamba biri very very sensitive, ng'ate mwana mulenzi ono yali wakati mu kubanga akosebwa osanga oba olyawo. Kimanyi abantu tebagenda kukkiriza byenjogera, akimanyi bulungi ekimwongera sympathy muki mu bantu nti bambi onfuna bulungi nembali simanyi nti sympathy asobola ogituuka okubanga azannyira even ku bintu ebiri sensitive ebiri personal, kubanga bwe twali tweyagala tewali muntu gwe twayita twatandika jjane yaffe nga tuli mu palamenti nga tali mu palamenti musanga mu palamenti samusanga mu palamenti olugendo Shamim lubaddemu nga yingira palamenti nga muli mu kayumba kammwe lubaddemu nga tubeera enansana mu nyumba ey'emitwalo 3 swana okutwalawo wakati nga ababiri bano baali bapangisa nyumba ya mitwalo 3 enansana awo, ensonga ebaviiriddewo okubeera nti paka nakati batawunkana n'okuba nti okwawukana kuli wakati mu bino. Mwana mulenzi Tamale Mirundi Junior still abaddewo ku lugendo lw'abano era nga yabalaba from scratch. Agamba nti kyandibanga ensimbi zireese obuzibu bw'amaanyi, wabula nga ensimbi ozitadde bali ensonga endala nayo yo weeri. Muteeke ku level nti bw'olwala era yakuwerekera kiyinza obbabeerera ekizibu mu byenfuna. Kubanga kakati Shamim Malende atugamba nti omusajja abadde akozesa bubi akawunti sente abadde agenda zijjawa oba yagenda n'akwata mu ssente. Of course ebyo bibeerawo era mu nsi tulina gye tuyita accidental benefits nti haji kapeekeera ku makya nga Shamim Malende nebba nga babadde baavu nga tebayina otegera ne bafuna ssente omulundi gumu ez'ekiki kibwatukira. kakati omwami ono naye ayina abantu be famire nayo oyinza ogisanga nga nayo si nnungi. Omwami ono naye abaddewo alaba obwemupi muyinza n'obutaddamu kubufuna lwaki naye tatuulako n'abaako byakola asigale nga bagamba nti yuye yali bba wa Shamim Malende. History has shown it nti abakazi bano bafuna obuyinza n'amaanyi batera okuva ku basajja be bababonyebonye nabo. Era ojja genda story deep, that story ojja gisanga nga n'embaliga ziyinza okuba zibaddemu. Embaliga wakati nga kiyinza okuba tekiri ku Shamim Malende nga kiri wa mukyalo oba nga kiri, because there is a lot this story unveils what we don't know deep. Is it about money? Biyinza okuba mu finance? Yes. Oba embaliga. Byonna tosobola birulinga out. Tosobola kululinga out kyakubeera nti ebintu birimu embaliga. Naye ekibuuzo kiri kitya? Embaliga ani ayinza okubanga yaleese embaliga? Ani yabalize ku babiri? That is also another question. Webanga si sende ngambaliga ani yabalize era yabalize embaliga azibaliga atya? Omukulu Sebunya Andrew agamba nti struggle ye yababondinga ne Shamim. Omukulu ogwolaba Sebo yali agenda na kufuna ekifo ku NEC abakakiiko ako akatwala ekibiina ki NUP yali ayina engeri gye yeegwanyizaamuko wano nawali okubaako ekifo kyafuna, wabula ebintu gye byakkira olw'omubaka Shamim Malende ebintu byatandinga the other way round. Mfuna ekirowoozo
nga bawo nange neesimbewo kubanga jjukira yansanga mu power nga nange nina ambition ez'okwesimbawo ofuna struggle yatuboninga ne Shamim ofuna nga tukuba struggle kaffe nga ffe tulina ekirowoozo kyekimu ate NUP nga nange nina ambition y'okukola ki era nga munyi mu 226 ne mugamba nogabye mukana mpanya okwesimbawo ne mpanya okwesimbawo ewaffe Ebyama mpanya okwesimbawo eno wano mu Kampala Central nga mbere kino tujja kukizimba naye myaka twali tukyogerako ne mugamba naye nze sigenda kwesimbawo kubanga bwe neesimbawo abantu bajja kiraba bubi nti omwami n'omukyala bazze onfuna bulungi ne ngamba nkale nabira byabufuzi kubanga you need me ofuna just recently nali neesimbyewo ku NEC National Executive Committee ya NEC nga ngenda kukulya informal sector nga ate naye nina obusobozi obwinfluensi nga nenkulira NEC naye kubanga mukazi wange oyo yali mulwadde kubanga mukazi wange oyo natunula nali ntudde mu delegates conference nentunula nga mukazi wange delegate naye nga yitaliimu nga ate tis business as usual nensalawo nve mu kalulu era ne ngamba president ne secretary general ne ba delegates sisobola kubeera wano nga nnoonya kalulu nga mukazi wange ali Kenya afa saba Mungu gundi eno sacrifice eno gyenkoze ey'okuva mu kalulu saba Mungu agiteeke ku ki ku Shamim amutereeze secretary general n'ambuuza esigi era se nomala akalulu ningamba saawe eno bankubidde simu ndi Shamim atabuseemuko ninnya ngenda Kenya amanyiddwa nga Ssebunya Andrew Shamil bawa Shamim Malende annyonnyola bulungi nti yasuulawo ogufo gulamba mu NUP gwe yali yeegwanyiza era oba osanga gwe yandiwangudde naye yagulekawo lwa mukyala we Shamim Malende nagamba omanyi kankiveeko kankite omukulu ono yavuddeyo nannyonnyola n'okunnyonnyola nti ye yekka amanyi facts eziri ku bulwadde bwa Shamim Malende facts ze eziriwo ezo zayogerako ofuna bulungi nze nzekka nze amanyi facts eziri ku bulwadde bwa Shamim nzimanyi naye nvuddeyo ne ngamba kino kwekyogamba if I want to sabotage I can sabotage with the reality and the facts ofuna bulungi naye kineewunyisizza nnyo omuntu okuvaayo n'agamba nti nze namubba nga nze bagamba kuyabba nze ndi wano ye bwe babba yakwata ebitwa n'abitwa kati akantu ako ndowooza okawuliriza bulungi so njagala tupozingemuko interview y'omukulu tugendeko ko wano katono yagambye nti ye yekka amanyi facts eziri ku bulwadde bwa Shamim Malende. Shamim Malende abadde alwala here and there in and out of the country nga jjanjabwa kati omukulu mu interview yagambye ye yekka amanyi facts oba ebyo ebituufu ebikwata ku bulwadde bwani bwa Shamim Malende. Kati bwogenda ku page ya gayono eriko erinnya lya Ssebunya Andrew bwogenda ku page ye eri official eya Facebook Guy yakoze post screenshot ogiraba gyolaba ku screen eddakiika eno n'agamba olaba olimba bakulu nti olina kansa ofune sympathy atolwonze olaba olimba bakulu nti olina kansa ofune sympathy atolwonze kati nga bw'osoma ekintu kino n'okyanjuluza agamba nti ono abadde nga alimba abantu nti alina kansa abantu bamukwatirwa ekisa kati wamaliza mu wansi n'ateekayo atolwonze ekisegeeza nti ye yetadde mu kifo nti ye si mukulu Ssebunya Andrew nti oli abadde alina abakulu bakola ki balimba bamukwatirwa ekisa kati ate olwo ye atali mukulu ekisegeeza nti ye bwe kibadde nga kituuka kumulimba nga n'entaayi tesala obanga n'olukono lusimbwa akondooza tukateeka awo
ako tukateeka awo tukomewo ku interview. So gayo n'agamba nti ekisinga okubanga kimuluma kyekyokubanga oli afumbibwidde okubanga ayagala okumusiraanya ne sekusiraanya yenna. Nti omuntu lwaki oba oyagala kumusiraanya okutuuka ku nsonga nti n'abantu bamukyaye. Kubanze Shamim abakungamba nti emmotoka njagala gikozesa sandi gimuganye. Ne bwe yandigambye nti eno suuti gy'oyambadde nayo gimpe njagala kugyebikka. Kubanga nze tuba tugula ebintu nze abadde ebisa ebisinga bigula naye nga neba firiji ngamba teka mu Shamim Malende kubanga yabadde akimanyi nti yanze ndiwedde okuwookinga awe nentandika obulamu obupya singa embeera ebeeganye kyabadde akimanyi ate era kimulazeeko balako kintu kyonna kwata kyali alina ekyamaanyi gaali mateeka mufuna bulungi era bwe twakwatagana netufuna ennyumba. Omukulu wagamba nti yasanga Shamim Malende amazima nga Shamim Malende talina kyalina. Era agamba nti Shamim Malende kyeyamusanga nakyo ekyobugagga gaali mateeka. Jukira yali mukyala musomi era asomye obwa mateeka oba okubeera munnamateeka. Njagala we tulaga owulirizeewo nnyo. Wuliriza we tulaga. Gayo n'agamba nti balina ensonga ezakola ki ezabaawula naye ye ali loyo. Soko owulirize. Ina ensonga ezakoze ki ezatwawudde. Era namugamba nze I don't forgive A, I don't forgive B, I don't forgive C. Sikiza waliwo ensonga ennene eri emabega wa kino. Nze ndiroyo ku muntu. Mufuna bulungi. With respect. What would be the for the sake of respect? Kuba oli mukulembeze w'abantu. Gwe sitaagaliza kibi. Gwe sitagenda kwagaliza kibi. Mufuna bulungi. Nti bwe yali nga mulwadde nze nawalirizibwa okuva e Kenya okujja wano. Okubanga ground yali esansuse ngitereeza mu kiri. Obadde ondaba. Wano yagala tuddemu tukazannye. Omukulu agamba nti ye ali loyo oba ye kika ky'omuntu bw'abeera n'omuntu tatagaatagana kutunula eno kutunula eri abeera yeekuumira ku muntu omu era ng'amuwadde ye yenna gy'ali. Wabula ayogera ku gy'okubeera nti ye nga ye mu mukwano gwabwe ababiri yateekawo bakyewandiise amateeka oba balina bye baayogerako. Namugamba nti ensonga A, ensonga B oba ensonga C ezo. Soko dama owulirize bw'oba osobola message okugyefunira osobola ogifuna. In fact wano we wali ekinyusi kya byonna ebyandiba nti birwanya n'okwawula bano. Ina ensonga ezakoze ki ezatwawudde. Era namugamba nze I don't forgive A, I don't forgive B, I don't forgive C. I don't forgive A, I don't forgive B, I don't forgive C. Waliwo ekirabika okuba nti omubaka yakikoze ku A, B ne C. Ng'omukulu ono yagamba nti ku ebyo ebisatu ye tabisonyiwa. Omukulu we baali mu mukwano yavaayo n'abaga amateeka n'agamba nti Shamim A, B ne C bw'olikeera ku bisatu ebyo n'obaako ky'okola si kisonyiwa. I don't forgive A, I don't forgive B or C. Kati ku A, B ne C omubaka yakozeeko ki? Yakoze A, yakoze B, yakoze C. Okubeera nti wano we tutuuse nakati tutuuseewo. Ojja kujjukira bulungi nti wabaddewo olutalo lwatandikidde ku social media ennaku 3 emabega ku mukutu oguli official gwa Shamim Malende. Kwawandiikibwa obubaka obwali bulaga nti omukwano gw'abano ababiri guweddewo. Kati obubaka obwo bwe buwandiikibwa Shamim Malende abantu baatabuka nnyo. Shamim Malende n'avaayo n'akola live n'annyonnyola abantu ti amazima wallahi account bagihakinze. Wabula teyayogera kwani yali ahakinze account. Just lwabadde ate lunaku lwaggulu yavuddeyo n'agamba nti baawe yabadde akola bino.
wabula gayo ono bino alabika abyesambajja ne sekwesambajja yenna ne mugamba Shamim ebintu gwabitaddeyo nangamba social media zange ziri hacked. Post egamba nti mu lubiri luno temukyali king. Nangamba social media zange ziri ki ziri hacked. Ne mugamba wamwakyusiza email kwanze ebbanga lyonna mbaddewo nga gulize nzinako access n'eki kye naimpostinze nti nepostinga nti nkola ki onfuna kyensobola okukola ekyamanyi kwepostinga ku birthday yange kwate yampostinga kikale nesobola kwepostinga kuvimbisa nga nzinako access onfuna bulungi, but I've been giving her total autonomy over her things. Kwanza naye manja ye mwana mtu nsobola okukola ate I'm the man, so as a man you need to own a home. Onfuna bulungi kakati netwogera ku nsonga ya Facebook era nga ate Katonda bw'oba osobola omukola n'omubuuza bino ajja bikugamba ne mugamba ampe essimu yo ndabe tuyinza zitaasa tutya kubanze bwalo bonna abatamba nabo badde mbasinga IT. Onfuna bulungi nangamba ekigambo kiri kimu, nze bampa Shamim Malende nina bulandi ne batwala ezo nze nja creating endala zijja kutambula nze ndi bulandi. Onfuna ne mugamba nno yogeza malala naye zina account zabadde zikuyamba nangamba nze ndi bulandi tujja creating account zaleese obuzibu, ensonga zikyali nzibuzibu. Kati njagala tubeeko bye tutunulako dakiika 4-5 tusiibule tugende wa Sauda Madaada kati ate tusiibulire ddala olunaku olwaleero. Wakati ng'omubaka Shamim Malende agamba nti accounts ze zonna zaawambiddwa, bw'ogenda ku mukutu ogwa Twitter oguli official ogw'omubaka Shamim Malende, video gye yakoze nga yeesammula bbaawe n'okubeera nti ayawukana naye mu butongole, video eno yapostingiddwa ku mukutu guno ogwa X. Era omukutu oguli official ogwa Shamim Malende ekyandiba ekitegeeza nti akawunti eno waliwo ate kyendaba wano. Njagala twetegereze ebintu bino ebya akawunti za internet bw'obanga osobola okubitegeera obulungi. Shamim Malende agamba nti accounts ze zaatwaliddwa wangi. Shamim Malende agamba nti accounts ze zaatwaliddwa. Bw'obanga osobola okugenda ku Facebook ne wetegereza, of course Shamim Malende agamba nti accounts ze zaatwaliddwa. Kandi njagala tuwetegereze fe ababeera ku Facebook n'ababeera ku X, omubaka agamba nti accounts ze zaatwaliddwa. Okay, njagala otunule wano tugende mpola. Omukutu gwa X gulaga nti akawunti omubaka yakyagirina era agirinako control ebitundu 10 ku kinne waakyo. Okay, agirinako control ebitundu 10 ku kinne waakyo, kubanga ne video nga akyawa omukulu eri ku mukutu oguli official ogwa Shamim Malende. Bwe tumalirizaawo post eyabadde eteereddwayo ku akawunti Shamim Malende gy'agamba nti yahakingiddwa era yatwaliddwa. Post eyo essaawa zino bw'okeberako ku akawunti omubaka gy'agamba nti yatwaliddwa, post teriiko, yasanguddwa teriiko. Omukutu guno gulina aba followers 22,215. Post omubaka gy'agamba nti yahakingiddwa account, post baagisanguddeko, ey'okukyawa teriiko. Era post yasembayo okuteekebwayo ya nnaku z'omwezi 1 Septemba, leero ziri 6, ku kuziika Shamim Malende kwe yaliko
post eyo yabadde eteredwayo ng'enakusa omwezi 2 post yasanguddwa teriiko. Kati ate omukutu guno omupya bw'ogwetegereza obulungi ogwabadde gukoleddwa, bw'otunuulira ku X account eya Shamim Malende bwe yataddeyo screenshot eraga account empya gye yabadde acreatinze, ate screenshot eyo eraga jukira esobola kulabibwa ba admin, eraga nti ate omukutu guli omukadde guyinza okuba gwe gwakoze gwe gwawandiise post ku account eno empya gye yaguddewo, guli omukutu ate okugambibwa nti gwahakingiddwa. Genda okebereko ku post eyo eriko Shamim Malende ESQ ku X account ye eri official page yakubye screenshot, wabula screenshot gye yataddeyo eraga nti posted by Shamim Malende, and that could be the other account egambibwa nti yakoze eki yahakingiddwa. Ekyo sobola kitegeera ng'osobola oli muntu akwasaganya accounts ez'enjawulo ku Facebook era ng'obaddeko admin oba moderator ku accounts ez'enjawulo, ekitegeeza nti okuhakingibwa ku account za omukyala Shamim Malende kuyinza okubaako akabuuzo kanene. Ekyo kiri onni and onni nga weetegereza ensonga nga tokozeseza busungu topapye just kwetegereza nsonga, unless nga gundi eyo naye naasangulwayo ku X ye omukulu, but weetegereza screenshot gye yakuba eraga ate posted by Shamim Malende, not Shamim Malende ESQ. Ekitegeeza nti basis ye na account empya ate eyinza okuba nga eri enkadde yeeyina obuyinza kweno, ate eri bweba ya hacking bwa kitegeeza abeera takyalina access ku yo yadde. Ekyo tukiressaawo. Omukulu ono yasembayo okupostinga mukyala we ng'ennaku z'omwezi 22 August. Gayo ono ku official page ye abadde bba wa Shamim Malende yasembayo okupostinga mukyala we ennaku z'omwezi 22 Agusto lwe baali e Masaka mu kooti. Ekitegeeza nti kyonna ekiri mu kutabangula bano kya nnaku 4-5 zokka emabega. Olw'ensonga 1 week back Gayi yapostinga Shamim Malende nga bali ku kooti e Masaka. So whatever may be the case, obuzibu bwonna obuli mu kukyankalanya bano ababiri tebuweza weeks 2 buli mu nnaku 3-4 zokka bweziti, kubanga era Gayi agamba nti okwetikka kw'ebintu byonna Shamim yabinonye ennaku 2-3 emabega mu wiiki eno yennyini. Ennyumba n'agireka nga ki nga nkalu. Kati Gayi ono wakati mu busungu obwabadde bumukutte yagenze ku Facebook n'akola posts nnyingi ezabadde ez'obulabe eri Shamim Malende. Yasoose kukola post n'agamba nsaba Allah asale omusango, nsaba Allah abonereze oyo omulyake. Ye sala gye yasoose oteekayo Gayi ono Sebunya Andrew ku mukutu gwe. Bambi bwe yamaliriza musajja wa Katonda najja n'akola post endala eyasinze okutabula abantu ne bakanula bati amaaso ne bagamba tuli kuki. Yagambye olaba olimba bakulu nti olina cancer of ne sympathy ate olwonze. Twabadde tumanyi nti Gayi ono ebyo abikomezzaawo. Ekiro ekikeesezza leero Gayi n'ateekayo post endala. Eno yebadde nga ekuba jjooka oba emaze ggobe mu kibya. Gayi ataddeyo post gy'olaba ku screen ng'agamba nti mpozi mugambye butwa kale let me post her medical documents tomorrow. Wanji sula bulungi maama ke oba maama Kampala. Kati Gayi yavuddeyo n'akola post ng'ali mu kugamba nti
mubadde mugamba nti butwa nagamba mbu agenda kupostinga ebipapula ebikwata ku bulamu bw'omukyala olunaku olw'enkya lwe lwaleero era bwe yamaze n'agamba nti omukyala asule bulungi wangi kati wano we tulaga we bayita okubeera nti omukwano guweddewo kati bonna batandise kubanga bafuba kuba nti buli omu ayonoonera munne wangi buli omu kati agezaako kubaako nakyakola eri munne kumukosa era buli omu ndowooza agamba nti munnaye gwe yankolera kino nakiri nange kankuteerewo embeera bweti gye bigenda okukkira tewali amanyiiyo naye katulinde bulinzi kati ketuvudde awo katumalirize n'omukyala Sauda Madaada tuggalewo tusibule olunaku olwaleero. Sauda Madaada oluvannyuma lwa byonna bye yakoze avuddeyo n'ayanjula posta eri official gy'agenda okukozesa mu kalulu. Wabula posta eno yataddeko kala za NUP zonna kala ze yakozeseza za NUP. Bwe yamaliriza we yanditadde ambuleera wali NUP omanyi abeesimbyewo bateeka ambuleera mu bigambo ebiwandiikibwa mu vote awo bateekawo ambuleera. Kati ekigambo vote yataddemu kando. Ya designinze akantu kalungi nnyo era n'ateekako ne protest vote. Era eyo posta gy'olaba yeri official ya Sauda Madaada. Yataddeko ebigambo oba obubaka obwadde bugamba nti behold my official campaign poster. To the doubters I say Kampala's truth cannot be silenced. Nagamba nti nyanjula kikino ekifaananyi ekigenda okukozesebwa mu butongole okunoonyeza akalulu. Nagamba nti eri abo bonna abalinamu bagita doubt, abalinamu okubuusabuusa Kampala, amazima ga Kampala tegasobola kubanga gazibikirirwa wano na wali. Nagamba nti I know the pain of vendors robbed by extortion, riders brutalized on the streets, informal workers ignored, and children denied education. I am not speaking for you. I am speaking with you. I am people power, loyal to His Excellency Robert Kyagulanyi, my president. So agamba nti amanyi bulungi obulumi obw'abasuubuzi mu Kampala ababbibwa, abavuzi ba piki abatuusibwako obulumbaganyi ku nguudo, ate era amanyi bulungi abakozi abayisibwamu amaaso n'abaana abataweebwa kusoma. Nagamba nti soogera ku lulwo njogera naawe oba njogera nga ndi naawe. Nagamba ye wa people power ate nga obweyamo bwe akyabulina eri president Robert Kyagulanyi Sentamu yakyali president we. Nagamba my candle is the protest vote burning against oppression, lighting Kampala's path to dignity. Nagamba nti kando ye gye yaleesengo akabonero kyekyo ye protest vote ye. Nagamba nti agenda kwokya ebintu ebyo ebinyigiriza oba okunyigirizibwa, wabula ate era agenda gikozesa okwakayakanya Kampala okugituusa ku kitiibwa. Nateekako Sauda Madaada, Woman Lord Councillor, Kampala Central 2026-2031. So byebyo nno Sauda Madaada yayanjudde ekifaananyi ekiri official. Wabula teyakomyawo ne posta. Omanyi aba NUP we beesimbawo bakola posta nga kuliko Bobi Wine nabo nga kwe bali baba basazeewo kwesimbawo, naye yafundumiza era posta endala gy'agenda okukozesa. Eno ebbali eriko Bobi Wine, eno ebbali eriko Sauda Madaada, era ne ka protest vote n'akateekamu wakati.
kati oli candidate we NUP agenda kubanga naye akozesa posta ng'eriko Bobi Wine nga ne Sauda Madaada ayina eno posta ye ng'eriko Bobi Wine osooka oguwulire bwe guseka n'okutambula. Agamba one thing I've learned in life is perfection is not attainable, but if we chase perfection we can catch excellence. There you are, Sauda Madaada. Nagamba nti ekintu kimu kyayize mu bulamu nti okubeera perfect si kintu ekyangu ekyokubeera nti omuntu osobola okutuukako oba okufuna. Naye nagamba nti naye we tusalawo okugenda n'okubeera perfect tusobola okutuuka ku binyuvu oba ebisufu okusingako awo. So nagamba nti awo oli era mumwe abanjulidde Sauda Madaada. Kale ndowooza sijja kusukkawo ko wano kambaleke kambeerekereze mubeere bulungi mweraba.